Empaka za woodball eza Uganda International Open Championship ezomulundi ogwokutaano zengedde nga zitandika wiiki ejja ku Kisubi Beach Entebbe. Ttiimu 10 okuva wabweru w'eggwanga n'endala 49 okuva wano mu ggwanga zeeswanta kuvuganya ng'okuvuganya kusuubirwa okubeera okw'amaanyi. Empaka zino zaakutandika nga 29 omwezi guno zikomekerezebwe nga 2 omwezi ogujja ogw'omusanvu nga zaakuvuganyizibwamu ttiimu ez'abato 67 okuva mu masomero ga primary ne secondary, ttiimu z'ebitongole 14 wamu ne club. Abategesi bakubiddwa enkata ya bukadde 40 okuva ku kitebe kya China wano mu ggwanga ng'abategesi basuubira nti zaakubayamba okutegeka obulungi. Etuyambye nnyo era egenda tuyamba nnyo okutegeka emizannyo kino. Naye ate kiwa obukakafu eri amakampuni, ebitongole ebirala byonna nti nno Uganda Woodball Federation osobola okugikwatirako. Abazanyi abagwira basuubirwa okutuuka mu ggwanga nga 28 omwezi guno nga ne president w'ekibiina ky'ensi yonna Ming Hui Weng waakuzeetabako. Mu ngeri emu, empaka z'abomusaayi muto eza Junior Schools Championship ez'omulundi ogw'omunaana zaakubaawo ku lwomukaaga luno ku ssomero la King's College Buddo ng'amasomero ga primary 32 n'aga secondary 42 gaakuvuganya. Aba Institute of Certified Public Accountants bawaddeyo obukadde 10 ziyambe mu ntegeka. Kuvuganya kugenda kuba kwa maanyi nnyo kubanga ojja kusanga nkati buli omu abaali bagutwala ng'ogw'okubalaata amasomero, abakulu b'amasomero bonna kati beenyigiddemu okulaba nti omuzannyo guno. Abakyambogo College baagala kukyeddiza mu gy'amasomero agasiniya.